Olunaku lwa Sande nsuubira Mukama akyakuumye. Nkuwaniriza nnyo ku pulogulaamu Omuntu W’abantu. Nkwebaza ggwe olunaku olwaleero akedde ne weebaza Omukama yadde tukyali mu kiseera kino eky'omuggalo ku layini eya church. Naye tekigaana nga bulijjo era nkugamba nti omwana mutuuze, muwulirize okusaba okwo okujjira ku WhatsApp, musabireko mu ddiiro. Omwana amanye nti Katonda akyaliwo, nawe kennyini omukulu obeereko ky'oyiga kubanga Mukama akyaliwo era akyafuga. Bw'oba wasubwa Sande ewedde, katono nnyo kankujjukizeko ku muntu gwe twaleeta. Enkya nga Easter, naye olweggulu lwa Easter ekiro ekyo naloota ekirooto kyekimu kye nalootako emabega. Kaakati bwe naloota ekirooto kyekimu, nasaba Katonda ne mmugamba nti buli bwe nakirota kyakomawo, naye nkusaba Mukama kireme kudda, bwe kitadda nja kwetwala mu kanisa ndokoke. Kati gw'obadde ombuuza nti Katonda ayogera nammwe atya, bwe mmala okusaba ne nzirawo mpolampola ne neebaka. Luli kyadda emirundi ebiri, ku luno bwe namala okwogera ekigambo ekyo tekyadda. Ku makya we nzijjukira n'okujjukira nti Easter, neetwala nzekka mu chaachi ku lunaku lwa Easter, nze nalokokwaku Easter ne nyingira ekkanisa. Nentuula emabega waliwo abaali bammanyi, ne mpulira nga ataaswala. Nabeera disappointed bwe nayingira mu kanisa nze, kankubuulire. Kubanga nze ewaffe tetusaba Katonda nga tutudde ku ntebe, ate tetusaba Katonda nga abakazi balinaanyiganye n'abasajja. Kakati kanisa zaamwe zankaluubirizaamukko. Weewaawo omwami ono mu mwaka ogwa 2011 omwezi ogwa Desemba, ennaku z'omwezi 24 yafuna okusoomoozebwa. Nze bwe nkuyita nti omuntu yamuyiira asidi, naye Mukama n'amusaasira nti bamujjanjaba n'atereera, era waali weewo wamalirawo. Weewaawo ne tuwulira nga abantu abayiiriddwa asidi batwala etteeka mu paalamenti, ndiyite ebbago, lyali bbago mu paalamenti. Twagala okumanya ebintu bino byaggwa bitya. Nze sanyuwa bina mweruka Musumba, n'omulundi guno nsiimye okusisinkana ssebo. Nange bwe nti neyanzisa nate. Ku mulundi guli watusabira abalongo ne ngamba bannaayo bansereko producer wange yagenda osooka obaza. Abazaale mu linnya lya Yesu. Kubanga ndi saalongo ate nga abalongo Mukama abawadde omukisa nti abantu abasinga be balaba abalongo babalowoozaamu ebintu bingi, naye nze bampadde essanyu. Ate Katonda yabawa amagezi, batudde P7 omu yandibadde gwe bayita Waswa yafuna 4, ate Katonda afuna 5. Nabatuma amannya gasanyusa nnyo mu Bayibuli. Omukulu ye Joshua, omuto ye Caleb. Naye bonna tekuli muto na mukulu, bazaalibwa olunaku lumu. Ekitiibwa kiddire Mukama. Ku Sande eri twakomekereza tutandisa emboozi yaffe ey'ennaku z'omwezi nga 24 omwezi ogwa Desemba mwaka 2011. Oba oyingira Land Cruiser bw'oti. Mba nyingira emmoroka, omuntu omu najja n'akabaketi. Kati engeri gye gani tukolera mu bantu, tuba informed olw'okuba tuli basumba. Tekyetaaga kumanya kiki kiri mu baketi omwo. Bw'olaba omuntu akusembera ne baketi ng'awuuba, of course omanya nti wayinza okubeerawo ekitali kituufu. Asidi, ekisookerwako aba asidi, kubanga bye tuwulidde eby'obulabe, oli wanjira amazzi tekiina kikijja kukyusa, kakibe nga njiridde kiti kiina whatever, naye asidi kyekisookerwako. Kati nali nzigudde oluggi lwange lw'emmotoka, nali ngenda ddugula oyingire nyingire wa approaching ira wajira atwala attention kyobola yangira nyo side yenu kubanga gye yaliko. Kati kye nakola oluggi luno nendu bo mulundi gumu nga nduzza gyali, bwe nalaba awo banange nensindika oluggi lw'emmotoka zino lumu luba luwanvu. Tonanyamba nti bwe yayiira ebimu byanjiikira, ebirala byayiika ku luggi ku ndabirwamu. Naye Katonda n'akozesa ekyate ebyayiika ku luggi, naye ne bimumansukira. Bimumansukira kabaketi n'akata nendaba nga kagwa, naye ne mmanya kuba nalabyeyo omulala eri maaso. Kati wano we nali mpaakinze
nga bwe nyingira emmotoka nja kuvuga ntuuke ku main road. Ne mmanya nti oluvannyuma lw'obuvunye obwovune bwe nfunye, singa ngeza kuyingira mu mmotoka, oba oli awo bayinza n'okwekolamu omulimu ne banzitira mu mmotoka. Oba oyinza okuvuga n'enzikira wansi n'ekisaasizi n'enkola accident nga bwemanyi ntebe road. So nasalawo okudda ne nkyuka n'enzira mu church. Naye bwe mba nzira mu church, wegambidde nti waliwo omulala ndoza gwe saalaba. Mba nzira mu church, omulala n'anjira mu mugongo. Kitegeeza baali bamwawuddemu. Waliwo akazikiza zikiza awo kati nga nzira bwenti bwe wali omulala eyayiwa nga ŋŋenda. Naye eri nali mmaze okugenda. Deni waliwo abavubuka abaali awo bwe baalaba kibadde ne badduka bajje ne bagezaako okugoba n'abaali mu kyaki nabo ne bajja. Kale olunaku bwe lutyo bwe lwali mu kutandika, naye oluvannyuma lw'ekitegeera nti abadde asidi gaafuuka mawulire makyamu nnyo. Baba kwata bwe baabagoba wano? Ate baabakwata badduka omu yayite badduka bagoberere nayo nangana abo manyiwe n'abagoba bagoba kisaasizo. Kubanga nakiraba kino ne mu ddwaliro bwe twagira awo nga bali badduse bano abavuka ne beekolwamu omulimu ne bantwala mu kakirinika akali wansi wali. Naye omusawo yaliyo ku lwantunulako nga yenze yagamba tetujja kusobola musulima ke nga takuwadde na first aid nga atidde kuntwala nga Mirembe. Ujukira nti Christmas abasawo abakulu tebabaawo, babaawo abaana abato abasoma abannansi abo nga be baliwo. Naye ng'ogenda owulira ati mu kifo ky'okujja okuwa obuyambi buli tuga ejangulabe Pasita Mulinde kwegamba nga otandise ku attracting abantu. By the way, nonaffe ebyo bye tusinkana oba ogenze kuzaala mu kifo oli bulumi oliaga sokojja omulabe. Wuuno ali ku program aba media obuzibu omusanga. Naye musumba kankubuuzeemu bwe bakuyirayo bati acid okomyewo wano mu kyaki, biki ebyakwetololera mu bwongo mu kiseera ekyo? Wawuliranga Katonda gwaleseewo? Ekyewunyisa essaawa eyo weewunyisa nti waliwo ebintu bingi ebiyita mu bwongo. Ekisooka, nze nkolera mu bantu ne mbazaamu amaanyi nga bafunye ebizibu. Kaakati sitaana akubuuza mu mutima nakubuuza nti era kati okyali musajja wa Katonda, era Katonda akyali munene gy'oli, akyali naawe ova kusabira abantu ddala kino kyekigwanira. Kwegamba ebibuuzo byandibadde bingi, era kwegamba example yange yamba abantu abalala nti Katonda tomubuuzanga bibuuzo bingi. Oba oliawo ekintu ekibi ekinene kyandimbaddeko kati nga nze nkaabira kino, naye ate waliwo afunye ekinene okusinga kino nga kibi. Oba oliawo n'ekidala kyandimbaddeko ekigazi okusinga ku kino. N'olw'ensonga eyo asitaana yaleeta ebibuuzo ebyo webityo ebyagala okunjungulula okulaganga kwegamba nekyembadde nkola ekitaliimu ki, ekitaliimu makulu oba Katonda akuvuddemu nga kati kwegamba yakuyita omuweereze oba wayonoonye oba wayonoonye oba Katonda akuvuddemu oba tebikyakola byobadde osaba Katonda tebikyakola. Katonda akyali naawe. Jukira nze mera mu nkolanda zange abantu bangi balina obujulizi basabirwa ne bawona, mbasabira ne bawona, Mukama bakola ebyamagero. Kati obulamu bwange bufuusa ate ekizibu ku ssaawa eyo. Kati biba bibuuzo ebyebuuzibwa kyovala bino byenjogera mbyogera olw'ensonga nti bikwata ku bulamu bw'omuntu omulala naye. Onsobola okuba ng'okola ekintu ekirungi ne weesanga nga oluvannyuma lw'okola ekintu ekirungi ate ofunye mawulire mabi. Kakati gwe toddangaawo noga ndi Katonda ososola oba Katonda oli mukyamu, manya nti ensi bw'etyo bw'ebeera. Naye tulina kutwaza bulamu mu maaso ng'ate tusiima Katonda olw'ekyo ekirala kye tuba tusigazzaawo. Era nze waliwo ekintu ebiseera ebisinga kye ntera okwebuulirako. Oluusi oyinza okuba kangereze ku kyene eky'emmotoka ng'ovuga emmotoka neefa. Ogenda okulaba makanika agamba ate injini ate kinga bigenda mu bukadde nga butaano n'onyiga n'olina program gy'ogoba. Naye weemulugunya kyokka oba oluusi ogenda okulaba ng'osanga accident n'ogamba Mukama nze gw'abadde awonya. So oluusi tubuuza nnyo Mukama lwaki nze, naye ndoza tetwandimubuuza lwaki nze. Kyovala twatandika program yaffe nga kugamba nti twebaze nga Katonda mu buli nsonga. Bw'obanga okyalina ebikutawaanyiza funayoko ku ky'otunuulira mu by'olinawo nga ogyeko biri by'otannafuna by'olinawo olabe temuliimu kalungi konna.
ujja kulanga muli mwaka lungi uwebaze Katonda. Naye Katonda we mwebaliza nti bano Katonda yabalekamu obutaba na busobozi bunkole ekyo. Kati ekyo ne nga ate Mukama weebale. Wadde obulumi buno weebuli naye ate weebale kubanga banyanguyidde nange ne nfunayo agadda mu kanisa. Omusumba nsaba kutubuulirako ku experience y'okujjanjaba acid. Naddala wano mu Uganda obadde otuse nga otugambye emmengo ate abandi kuyambye bakyasooka kutunuulira kyokka sidi ayongera ku sima experience y'okujjanjaba asidi oluusi abantu baffe balwawo batandikira mu kujjanjaba bwe nali Isirayiri omusajja yangambye ekintu kimu nti bw'obulaba ng'omuntu yenna nga ayiriddwa asidi immediately nga tezinawera dakiika 15 singo omuntu oyo mumwanguyira ne mumuyiira amazzi gonna agasoboka oba oyina water just water oba kidomola oba tap oba baafu kati temumuteeka mu maaso bwe muti mufunanga amazzi ago bamunagabiwa gagera kuyiika ku ttaka egamuvaako bwaba bayiye wano mufune engeri gyemugayiwawo nga mangi nga naye gayiika ku ttaka temugayiwanga gajja kukulukuta eno kubanga muba musitwala asidi mu bitundu gyatagenze. Temugayiwanga gagenda mu maaso gagenda ku affecting amaaso baka mayinza okumira naye mufune engeri gyemumutegeka omuntu oyo muwunzike omuyiira amazzi nga bw'osobola bw'oba oyina olupiira luno olwa taabu lukwata oyiwe era omusajja yangamba nti singa bwe bakuyiira asidi kuba oli bwenjogera ku musajja bakugu bali abakugu ennyo mukugu ku leve ya waggulu nnyo ate yemutindo gw'ensi yonna naga nti bw'abanga amanyi okuwuga ne bamuyiira asidi immediately nagwa mu swimming pool abakiba kiwedde katusoke tuwummulemu program oli mukulaba muntu w'abantu tulina omusumba Mulinde mukwano tovaawo tudana akatundu kafaako okubiri mu kitundu kino ekyokubiri nkomawo.